kati ye Bobi Wine yasooka n'akola ensobi zaali bbiri. Ensobi esooka nagira Arua bwe bata driver we naliyo. Bobi Wine yajja Arua nga tulinayo rally, President Museveni ayinayo rally naye ayinayo rally. N'atusinga abantu. Buyimbi biki n'atusinga abavubuka. Bobi Wine bwe yafuna abavubuka nga bangi n'alowooza ku bino bye bakola ebyabwe ebyabayimbi bakolanga ne baka miliyoni. N'abavubuka tugenda tuyise mu bulaale buli eggaali. Yasooka kuyita mu Kafende Besigye n'akayiwa. Buka ne babba ebintu by'abantu awo yajjanga bono mbalaale y'omuntu n'agiyitamu. Bw'akwata eri ayolekedde wali Museveni. Besigye okumenya kwa. Mwagye tuve wano. Ng'omusajja omukulu n'amanya nti ono omwana kyatukoze wano bw'akikola eri tawona. Sirabangako Besigye ng'ava ku laale sipiidi gye yavaako. Arua. Doctor, must have a process now. Watch out! Let us go. Tuba tulinga abafuluma Arua ne mpulira amasasi nga galinnya enkuba. Nangamba onyagwa toddangayo kumpakanya. Kikintu kiyinza okuba kibadde ekipange. Oli alumba eraale ya president bettireeyo babiteekemu Besigye tugende. Nimwe mukama wange siriddamu. Namba naye kati vaamu mmotoka oddeyo ojja kumbuulira ebifaayo. Nanzija mu gathering ebiki ebibaddewo. Nenzirayo neera nange nakwatibwa. Comrade Munyago olwali lususse. Ekintu otandise okukifuula eky'okuzannyisa obuzannyisa. Comrade Munyago watugamba wali mu magye ga Dr. Kizza Besigye era ng'akwenyumirisaamu nnyo naye munnamagye ekyona asabuka ebigwanidde n'ebitagwanidde. Munyago olaba ekintu kyonna ne bwe kiba nga kikugattako points 10 naye nga koze yakkola tekigigattako kireke kiba tekyetaagisa kufuluma era tokyogeranga nange bwentyo bwenkola. Ekinantambuza kilomita 1000 nga nzisse kinnoomu naye nga koze tekigitambuzaako yadde kilomita emu nkyerekereza era sikyogera mmanya nti kibeera tekyetaagisa. Wano mu kwogera kale goyinza okuba weegasseeko bakulabye obutambi butambudde naye yo koze ogigasseeko kyogirese waggulu oba ogirese wansi. Kubanga nze nandirowooza nti gwe ekyo kyolabanga ekyolwali era ekyolubalaato. Kisitudde Museveni kimufuula omusoto ogutabojja nga togulinnye. Ate ne kifuula Kyagulanyi ow'Amampaati ne kifuula Dr. Kizza Besigye ow'ettima. E Uganda awo waliwo omuyimbi omu mbwe ensi ye yamwejjeereza dda n'ebikolobero byalikola baabimusonyiwa mbu bwakkuba. Bakubuuza bubuuza gw'olumbye waaki mu bufunze. Gw'olaze nti ye Museveni bamuyita tontabaala siri kutabaala. Okufa kwa Yasiini kwali kugwanidde kwava ku mampaati ga Bobi Wine ne kwolekera ku ttima lya Dr. Kizza Besigye kyokka ate mutera okutugamba nti bannange opposition tulina okubeera obumu. Bano aba National Unity Platform bakutudde mu opposition naye bano bakugera mu mbeera enzibu ennyo ey'amaziga ng'okaabira omwana wo oli mu kuziika. Ne bajja bakugamba nti waayi gwe wali akoloni akubanja oba onsuubiramu ki nze aba mu kuziika. Kati bano batutega akaseera akazibu ennyo emubeerera nga mulina feelings ne emotions. Abantu bammwe bawambiddwa, abantu bammwe basibiddwa, abantu bammwe babuziddwawo ne baleeta ekyali Arua nga kipaintinga amalala goono ne kipaintingiramu n'ettima lya Dr. Kizza Besigye. Kaakati nze owa National Unity Platform ngenda kujja kudifendinga malala goono kubanga omaze okugamutuuma. Naye ng'ate wali nzikaatiriza Dr. Kizza Besigye bwe yali mu lukwe olwattisa Yasiini Kawuma nti eva bano be bakuma entalo mu opposition. Nene mutuwaayirizanga ebiseera abaana abo tebaagala kolagana na muntu yenna. Kati kino ono kyakoze kireeta nkolagana oba kikutula nkolagana. Lino ddagala muyunga oba ddagala mwawula kubanga yakulaze nti yes Kyagulanyi alina Amampaati ne Dr. Kizza Besigye yali mu position esobola okuyimiriza ekikolwa ekyakolebwawo.
lwa nsonga Kyagulanyi olaba ne mu kaseera kano akyalina bingi ebyokuyiga eri Dr. Kizza Besigye. Ne mu kaseera ako yalina bingi engeri gye yali atandika obutandisi okuyigira ku Dr. Kizza Besigye. Kitegeeza nti Dr. Kizza Besigye yali tayinza kuleka mwana ono kugenda mu ntata naye gy'ategeddeko obulungi gy'atuuse n'okugamba Comrade Munyagwa mutegule tuve wano ekijja kikambwe, naye ng'alaba omwana ono tagwanidde yadde okugezaako omukubira essimu waakiri agaane bugaanye okugikwata, okumwekiika amangu waakiri agaane bugaanye okumuwuliriza, kyokka nga jjukira ye Dr. Kizza Besigye baamusiba ono yayimirira naye. Comrade Munyagwa Dr. Kizza Besigye n'atuuka ku mbeerega mutegule kino ekijja kiki? Kino ekijja kikambwe. N'akutumayo ate ogende mu kikambwe. Era naawe n'okkiriza okugenda mu kikambwe. Ekisooka Comrade Munyagwa, Kyagulanyi yali mugenyi eyo, teyalinayo kulaale. Yali mugenyi ng'era si yagamba tuyite ku street bweziti. Kubanga oli ye yali asinga okumanya ewali abantu be, oli ye yali asinga okumanya ekitundu kye, oli ye yali asinga okumanya enduulu ye waweeri. Kitegeeza Kyagulanyi yawerekera ono Kasiyano Wadiri. Kasiyano Wadiri ye yatambuzanga Kyagulanyi, si Kyagulanyi kutambuza Kasiyano Wadiri. Era tewali konvoyi ya Kyagulanyi yayita we mwali negenda erumbagane ya Museveni. Kubanga obulumbaganyi ng'ogenze wa Museveni tewabaawo nnyo masasi ga tageti, wabaawo masasi ga mufuululizo. Bwe kiba nga abasajja banyiga ono olw'okubalumba, awo tewaali guddewo mulambo gumu ate gwalina gwa tageti weewuunye nno. Awo tewaali guddewo mulambo gumu, naye ate gwo guno ogumu n'ogwagwa gwali gwa tageti. Awo waali baddewo masasi ge tuyita kifabbakuzi. Ekirala, His Excellency Bobi Wine, Kyagulanyi Robert Ssentamu, gw'oyagadde nnyo akuwulirize, yali mu woteeri. Wuliriza bulungi, His Excellency Bobi Wine, Kyagulanyi Ssentamu yali mu woteeri. Tewali konvoyi yonna yalumba konvoyi ya Museveni oba laale ya Museveni. Kubanga ekyo bwe kikolebwa n'omulambo emirambo egisukka mu 10 sina gyokka gisobola okuyiika mu mbeera y'ono alumbiddwa. Lekeraawo okulimba abantu n'okulaga ensi nti bano aba opposition eva kyekizibu. Kubanga wano gw'oba omaze okwejjeereza Museveni, tumaze okumuggulira omulyango agende, n'oddira omwana waffe ku opposition Kyagulanyi n'oyagala omutikka enfa ya Yasin Kawuma, era n'oyagala n'okusiiga ekifaananyi eri bazadde b'omwami ono nti Kyagulanyi yeyattisa omwana wammwe, amampaati ge gattisa omwana wammwe. Emboozi gy'onyumya eraga incident yagwawo in a moving time, bamuvinga. Naye ate bwe weetegereza obulungi emmotoka yali tetambula, emmotoka yali epaakinze. Comrade Munyagwa, oyagala kuŋŋamba nti Museveni yali kasaawe k'ekyengulu oba ak'okuddyo, nga Kyagulanyi ali kasaawe k'okukkono, nga driver wa Kyagulanyi atudde mu eno, wali nga ne driver wa Museveni atudde mu eri. Bajje batya okukwatagana n'amasasi gatuuka okuyisiŋŋana mu mbeera y'ona nnumbi, ate nga baali tebamuvinga balaga baali ba stages dda, kubanga emmotoka tewaali kulwana, ekulaga gwe baakuba yali atuddemu ng'apaakinze bupaakinzi, era we baamukubira waaliwo ekisaawe kyalaale. Comrade Munyagwa mulekeraawo okusiiga ekifaananyi ekibi.
mwe mukuma entalo mu opposition kuba kino bwe kisanga atasengejja naddala mu mbeera eno mwe tuli kifuula Dr. Kizza Besigye okuba mu lukwo lwa ttisa ya Sini Kawuma. Abaana be bavaayo ne balaga ensonga tebagala nkwatagana naye nga mmwe mukuma omuliro. Nze ndi Wamba wa Ddalu nga gwamutakudde ate n'abala bwe guli. Teri mwana asokoolayo muntu gye yeegonnomesa omala kwereeta ku disipula abaana ne bagamba owange. Kati bano Eva bakuma omuliro bwe baguleka nga gwaka enkya ate ne bajja nga abaguzikiza n'okuluŋŋamya ffe be balowooza nti tuli mu guseesaamu naye nga be baagukumye. Munyagwa ekintu ekyo kye mukola si kirungi. Bano abasajja time okutuuka nga balina ew'okuyita bo badduke naye nga mwe muli mu kwesongamu abaana beeno bali mu kwetta. Wattisa abaana bappe wakola booti wamampaatigo gattisa ettima lyo lyattisoma. Abasajja naye wabaawo ebituufu ebibaawo ffe tuyingira entaana n'ebyama. Ebigambo bye nnaakabagambako bye bitono ku bye sinnabagamba ate era nga sijja bibagamba ebimu ndiyingira nabyo mu ntaana. Gwe ki ky'oliyingira nakyo mu ntaana? Gwe atugaa nti oli mulwanyi mutendeke ne bwe biba byali badde bituufu bigwana okwogerwa weewaawo bikyamu. Kwate walumbiddwa Museveni wa foomu amasasi ne gabeera ga target. Amasasi ne gatabeera ga mufululizo. Gwe bw'oba weetegereza emmotoka eyo ekulaga nti baagikuba mufululizo oba ekulaga nti baakubira mu target. Mpola baganda bange akasente musobola olya Munyagwa. Akasente osobola okukwata ne weeriranga bw'oyagala. Naye muganda si ku bulamu bw'abantu tozannyira jjadawo ku bulamu bw'abantu ne ku nfa z'Abaganda baffe. Oggyeko abantu engalo entuufu ozisonge mu bantu abaki abalala. Kyali baddokke nga tekirina nsigo gye kireka mabega ne kireka ensigo embi n'obukyayi obutalivaawo lubeerera. Abaana ba Yasini be yaleka bakuze. Deka kubalaga nti okufa kwa kitaabwe bwali bulagajjavu bwono si bubi bwa Museveni. Leka kubalaga nti okufa kwa kitaabwe bwali bulagajjavu bwa Kyagulanyi yali ttima lya Dr. Besigye si bubi bwa Museveni. Museveni yennyini mu bigambo bye yavaayo n'agamba nti bamukubye but it was a good beating but the good beating yatutte obulamu bw'omuntu muki mulamba ate gujja omutikkula akazito. Aliwaga kati bwakyamuteekako mugenda mukola kireka kibeere nti yennyini kyo. Leka kibeere nti yennyini kyo kubanga era yennyini kyo. Teka kumufuula musota guluma ng'ogulinnyeeko. Teka kumufuula tontabaala nange siri kutabaala. Comrade Munyagwa kyamazima eno ensi y'okukola content gye wazzeemu kubanga ennaku zino oli content creator tukoleramu tugasa. Si kukoleramu bukolezi mafaaya kulabikirawo olina okugasa. Golowooza ffe tetusobola kuwemula oba waliwo omwana otera n'otuna buno obwana obwakava mu byalo ne ku ssomero mujja muwemula mwali mwaludde mmwe ne kubalongo. Olowooza waliwo kyoyogera kye simanyi? Tubisobola naffe naye twagala kuwulikika nga tugasa. Ndagala kontenti wo buli lwaba awulikika awulikike ng'agasa si kumala gawulikika mafaaya. Era otoyambye opposition yonyisa opposition n'obbulula gavumenti y'omupembe yoyo Kaguta Museveni ate n'oleka ensigo ey'okulwanagana n'ey'okwerwanyisanga. Buli nno lwa Sunday mbaayo ewange ojjanga n'osoma